Hakimu semulemu emyaka 27 yakwatidde ne mukyala we Megan na buli emyaka 25 nga tababeera kutawe kati olw'okutukunya omwana waabwe Lukumani semulemu emyaka 27 nga badde asoma ekibiina ekyokubiri ne bamukubye emiggo egimuse kakati ne yeeyongera naye nga ye yatumye muganda we n'amugamba gende wakogambe mama guno mama Lukumani tajja n'abaana tajja n'engoye ajje naki ajje yekka n'abaana katumusanze mubabuloka waggulu ekabowa semulemu okukwatibwa asangiddwa mu zooni y'enakayiza ekabowa y'omuganda we gy'abadde yeekumye n'omulamu ate mukyala we bamukwatidde muzigo gwabwe gwali bapangisa mu ttawo ng'ono olw'ebyokuyina mu kitundu kino nga yesse mamu abudo yamukutte bwatu n'atwalira ku poliisi obadde ogenze kukolayo ki mayiti gy'ebadde ewaniwamuganda wa wajitayo nabadde ku boda nga mudwaliro bango bintu mwana kudde muli mutwale mu mujjemu mu mwana no mesa sura sente ga twali ne mujjamu bombi bali sap be basomba bombi jiga iwanti mama yesok bo mwana wekyo katata mwe yakomwe kiro kuvokola ne namongera nga batulaze omugwa bamusibisiza nga bamba era batuze no vumile chikolwa ekyo butemo Naki ntwadi jala ndo duwa batugami ndi yauli ndi wakupa mwana Wabula na uli ya mtegeze chilo kusamu nda Ndi hakimu aso mwana we Mwendo kwatu Uwe chilo Nanga mama jaja mkumi Zuku kwa tata mani ya semani Bazade bebe badara Bebo benjini mchala no mwami Mwana wabu wabu Ndiwa mwese wachi Abazade ulubatu siza kupolisi ya katwe Na wabu ze chama kupisi zuma ni wadda mtia besini sirukumu chikumi Na agenda luze njimwe biuma Edanga badda susizo bubi Umbale adabye sente z'abantu meka ukumu chukumi nagenda kugemu ne muga kugemu na adenda vudedo msaja ne muga atadamu kumukiriza aleta sente tadamu kumukiriza mugemu nagenda ngase mukamwe nga bulijjo namukubye oluyi olu n'obuzo ogwana ogwampise mina waka kibooko samu kwe kibooko ziryawo Mama yade yamukubye dda. Omwana yabadde mulwadde. Ni wabera mubiru 10 nawe rukutte so mwana wo. Adda akazomwe zina mulwadde. Nga badda akabo. Boda. Mira kumuka kula nja kusema ngolu hiyo ni nyampe. Sawa, neno ka. Abana nabuli atani so kama nga olumisa ba. Okuba omwana we namute kiba video ko okumagana. Simulimu wabuzi duwe cha mtu asisu mwana mbiwa mganda wekabu wa Na hata kulete uwe mtauzoni Na hata kizanga wasula Mwali ya wafonda Mwakima mechanganyo mweza ya kawimba katini Bulijia asula Bulijia mwasula Katini kato niye Kama zene kongira o Tonyi wangu mwanu ya mazokufa Na gambi ya kawimba kano katono Ate mganda wangu ya inane kumuru kesula kutuwa la mchalo ni mmaiti Chilifa ngambo wa boda Mtu wale uwa Mundiri wa mganda wangu Mama kwala ko polisi yo nyamu mateka ekulira abana ne mutwaro omwana ne mugamba mugereko no mwana kubanga fwe buli mwana kutufuna abana abengeri bwesicho owulira ne baje ne twogera nabo obakwero si mwana mutwara yo Nsamba Quriash nero kyo namusoke wakisakide guli ino Bukedde TV